Mu barua President Museveni gyeyawandiikidde Speaker Rebecca Kadaga ng'abiri mu lumu omwezi guno, Museveni alambulula ensonga lwaki yagaanye okussa omukono ku bbago lino. Museveni agamba nti oluvannyuma lw'okuwabula Ssaabawolereza wa gavumenti William Byaruhanga, yakizudde nti waliwo amateeka amalala agoogera ku nsasula y'abakozi. Museveni era ategeezezza nga Minisitule evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi bwe yateekawo dda akakiiko okunoonyereza ku misaala gy'abakozi, kale nga akakiiko kalina okusooka okufulumya alipoota yaako olwo gavumenti esalewo ekiddako. Cabinet directed the Minister of Gender, Labour and Social Development to review a report on the implications of fixing a minimum wage to investment and the economy. The said report was prepared by the Minimum Wages Advisory Board. Cabinet still awaits the report from the Ministry so as to make an informed decision. Wabula abamu ku babaka ba Parliament batabukidde Ssaabawolereza wa gavumenti okulemererwa okuwabula Parliament ku bbago lino olwo n'alinda limala okuyisibwa. If he is supposed to be the legal advisor to government and a member of this house and he's not here to give us that technical advice and he waits until when Parliament has done its work and send it to President and the President says on the advice of the Attorney General, is he not doing a disservice to this house, right honorable Speaker? Speaker ono asinzidde n'ategeeza ng'ebbago bwe lirina okuddamu okuteekebwa ku lukalala lw'ebiteesebwa olwo ababaka basalewo ekyenkomeredde. Therefore, I direct the member responsible for this bill that the clerk shall give him time with the order paper so that we take a decision as a house on the entire bill. So we shall put back on the order paper so that we take a decision. Singa etteeka lino lya minimum wage bill libadde likontana nagana amateeka gaayogerako, awo twandisinziddewo ne tugamba ali mutuufu. Naye etteeka lino lyo ddungi nnyo, liruwanirira abantu bannayuganda abali nga tebalina mirimu ate nga babakozesa ng'abaddu wano mu Uganda. Singa ababaka bayise ebbago lino okumala enfunda bbiri, Pulezidenti n'agaana okulissaako omukono obutereevu liba lifuuse etteeka. Palamenti mwezi gw'okubiri omwaka guno yeeyise ebbago lino erimanyiddwa nga minimum wage bill n'ekigendererwa ky'okuteekawo omusaala ogw'essalira eri abakozi. Habad Ziwa, NTV Akawungeezi. From 300 to 100.